Banange abawuliriza mwenna mwenna mwenna, manya gange nze na wange na Jessica naitwa mu kampani ya Labour Frontiers. Banange ndi na Saudi Arabia naye siina buyambi, naye neetaaga kudda waka. Mbadde nsaba muzira kisaayi naye naye nange osobola okunfunira tiketi enkomyawo waka kuba embeera gye ndimu si nnungi. Mama Fina nkwegayiridde mukwano, gwayamba abantu, gwayamba abaana. Yena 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 ayina obuyambi, yena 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 asobola, bambi nsaba nnyambe. Banange embeera gye ndimu si nnungi, banange embeera gye ndimu etiisa, embeera gye ndimu ekaabya amaziga. Banange mama Fina nkwegayiridde mukwano, nja kuba musanyufu ng'onnyambye. Oba yena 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 ali eyo nga muzira kisanga asobola okunnyamba, wallahi nja kuba musanyufu nga nsobodde okudda e Uganda nga ndi mulamu. Naye nzize nnyo mwenna bannange. It is the final channel, Be in the Know. Onako olwaleero amawulire ge tutandise nago ganaku olw'ensonga onomu ku bannaffe bonna abali wano ku da final channel yafunye obuzibu, bakama be ne bamusuula ku street. Bwe yagenze ku poliisi, poliisi yamukutte ate n'emuzaayo mu bakama be nga kati baamusibidde mu kiyumba ali awo. Obulamu bwakusabira ka video ndowooza mukalabye kensoose okuteeka awo nga kalaga ng'ali ku street. Kata ate kati ali mu kkomera mwe baamutadde, naye gwe wenna asobola okuyamba ndowooza kanteekewo essimu ye. Ennamba ya Nabankema eya WhatsApp yeeno: 0702 13 31 67. Kanjiddemu ne mu Luganda 0702 13 31 67. Gwe wenna asobola okuyamba omukyalo ono Nabankema Jessica, wandimuyambye. Kampuni eyamutunda okuva wano bagiyita Labour Frontiers Wakaliga, etunuulidde ddala ew'omukulu Lord Mayor. Kampuni eyo ntegeddeko waliyo omwami gwe bayita Moses ng'era ye yakola kugenda kwono omukyala. Tujja kutambulamu tulabe Moses kikyayogera ku mbeera eno era omwana oyo akomyewo atya. Kigambibwa akoze emyaka ng'ebiri n'ekitundu naye ng'ensasula tebadde nnungi, we yasabye balansi awe wavudde obuzibu ne bamusuula ku street nga kati n'ezimuza tazirina, n'ezimuza tazirina. Yangambye yeetaaga obukadde nga 2.3 era n'akoowoola nnyo mama Fina amuyambe. Ndoza mama Fina tugezezaako okumutuukako naye tukyalemeddwa. Naye ndowooza vidiyo eno waba agiraba omulanga gwe tumukubira ayambe mwannyina ffoono. Ku final channel abadde abeerako mpola mpola, yali ali Yemen, Shamimu Yemen. Mutera n'okumpuliranga ngamba Shamimu e Yemen because nina gurupu awo ey'abantu ababeera ku final channel. Kati we yafunye obuzibu kwe kunsindikira eddoboozi lino ng'amaze okufuna ku intaneti, naye nga nabyo tebyabadde byangu, tebyabadde byangu, byannaku byannaku. Waliwo oluusi bwe kikuyitirirako n'obeera nga naawe oli mu state etasobola kuyamba, nga nawo oyagga buyazi ng'ate olaba n'oli naye akwesize nti osobola okuyamba. So ku final channel manyi tuliko bangi. Omwana ono yangambye ali Saudi Arabia kati Riyadh. Saudi Arabia Riyadh jali Nabankema Jessica. Nabankema Jessica yetaaga buyambi bwaffe. Ennamba ya Nabankema eya WhatsApp yeeno: 0702 13 31 67, 0702 13 31 67. Kanjiddemu ne mu Luganda 0702 13 31 67. Yoyo Nabankema w'oba ogenzeko ku WhatsApp osobola okubanga omufuna n'ogezaako okumuyamba mu ngeri yonna
ye namba kutubade tuogerera. Katukusabire mwanyinafe embeera yonna eterere. Osobola okuddeeka babera wa abantu be nga mulabye ku final channel musobola okuyambako n'abantu ab'enjawulo mwenna abazira kisa enamba y'omukyala yeeyo obuyambi bumutuukeko direct bw'oba olemeddwa okumutuukako enamba yange ndowooza yo mugimanyi ogenda ku final channel enamba eri 0705880752 eyo enamba yange n'ombuulira engeri gye tuyinza okutuukiriramu oba okusobola okuyamba mwanyinaffe ono katulabe wiiki eno weneggwerako oba tunaaba tusasobola okuyamba. Ekisinga obukulu ye kampuni okujinyigiriza Labor Frontiers Wakaliga okujinyigiriza ekomyewo omuntu waayo gwe yatwala kuba eba yamutwala ye mulinako ovunaanyizibwa. Tugenda followinga up to the end okulaba Labor Frontiers ekwatagane n'abawalabu gye yagaba omwana ono asobole okudda. Negega mawulire agaliwo agennaku mwana muwala ono yangambye bamuwe emmere ate ayombye nabo tamanyi kati ya wenasembeyo okwogera naye yangambye eddoboozi ligenze naye nga tamanyi kikitutte eddoboozi kweraliikirira kungi naye nooza ku final channel kuno tusobola okufunako obuyambi. Kyeyeetaaga kyokka si ssente siki yeetaaga air ticket okumujja Eriyad Saudi Arabia okoma we Uganda kyekyokka kyeyeetaaga because bali willing okumuta naye ate n'okumuta nga alina air ticket emufulumye ggwanga abo tebasobola kumufulumya ggwanga waakiri bamuzza ku street ate nga ne ku street tekuli bulamu. This is the final channel being the no bambi muyambe mwana muwala oyo otoba nnyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyemba kugamba nti Can come to reality. Cast on an elacol, you were granted the victory. Chola bangechi loto can come to reality. Cast on an elacol, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira nakachanga nyera mugolo nebasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nediso Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo obichakulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya rwanawo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yerwe chiriba ya kwa sevi ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko dakunya kumula mwa Chola wange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Kastole melako. Na ele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Wangula ida mindada oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya bikola enyonji yazibusa satellite yazimba business yazibiza banansi katifetu kola dokita Matthew Rukwiya oyo ye hero yarwanyise bola teyatiri za bantube wachidyo kufira kudyute osadya wakatonda teye kala kasa kanaka imba kako singo madhato bana abana bajaja mwe bale kulera basukuru abasomesa mwe bale kusomesa gwanga abafuza abateri andama ne bateseza abantu bye babatuma banadini abantu liowe myoyo mwe mtu yambo tukirize biroto bino anti chola wange chimoto can come to reality olimu wangu
Mutambuzi. Castola Melaco, you were granted the victory. Chisoboka. Chola Mangechi Loto can come to reality. Castola Melaco, you were granted the victory. Andi, Muganda Wange Vamusiba Kapapula. Bolumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nze Davide nakumu wapu kamingi. Oli nyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia. Bokola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no saininga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukumingiriza no wekanya. Bendi kata kata matresi ne ngonde la kati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castola melako. Yoku yimba temulisende. Ensebe kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castola melako. Matu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.